Omukyalo ono gwe mulaba mu kifaananyi munnayuganda nga ggwe era nkuba kyeyo nga nze era nga ggwe ekyeyo kye akikubira Bungereza oba UK. Omukyalo ono Lilian Nansubuga yagenda e Uganda mu holiday nga bw'ogendayo era nga nange bwe ŋŋendayo. Ekintu ekyewuunyisa yali ava mu kyalo ewaabwe USAID z'e Masaka akomawo mu Kampala we yakoma okutegeera era n'abula ebirango ne tubiranga wano nga tusaba muzira kisa yenna atulabira ku munnayuganda munnaffe ono nkuba kyeyo munnaffe ategeeza ensi. Trust me, Katonda n'atuyamba nga baamutwala mu kakiriniki ey'e Busega kwega baamutwala ya black ins out oba ng'azirise ne weebuuze yazirika ki. Omukyalo ono yava e Bungereza ng'alina akasente ke ng'agenze Uganda kwegulira ttaka kubeerako lye yeekolera naye sente ze yagenda nazo era zo zaalagawa era abaamutwala mu kakiriniki baamutuusaayo batya. Kati ebyo by'ebibuuzo Edimiza yali nnyinza okubuuza naye nziramu tolowooza ono okublakinga out nti gw'oli wa kitalo tosobola. Nedda ekizibu ekyamutuusaako kino nawe kisoboka okutuusibwako kubanga zaali sente zaakoleredde ebbanga eddene asavinze alya bubi kwegamba yeerumizza abeereko naye kyakoleeka sente zaagenze bwe zityo yamaliriza aswaziddwa mu ngeri bwetyo. Naye nga ekinyusi kiri nti nkuba kyeyo munnaffe yagenda mu holiday weekoledde vidiyo eno nga omukyalo ono yagenda e Uganda n'abula. Ono ye Edimiza omwana enzalo ekalangalo nannyini bwino. Waliwo omukyala ali Denmark yabula mu ngeri eyo. Waliwo omwami era yava UK eyo ye yafa yafiira ku nnyonyi ng'akomawo. Waliwo omulala yava Boston n'agenda Uganda eyo era naye n'abula tebaddangamu kumulaba. Mujjukira waliwo yava mu UAE bw'atyo yabula mu ngeri bw'etyo bw'etyo bwayitawo ebbanga lwe lityo n'amala n'azuuka nga talina wadde ekikumi tategeera. Mujjukira omukyala asikali gwe yeekubira amasasi ng'alowooza agenze n'akasawo. Bannayuganda babula okuva wakati w'ekisaawe Entebbe n'okutuuka e Kampala. Abamu bannamukisa abasobodde okutuuka e Kampala basobola obutatuuka mu byalo byabwe. Abamu abasobodde okutuuka mu byalo byabwe trust me tebasobola kulinnya nnyonyi ku ddeno gye bakubira byeyo. Abalala bali mu makomera babaseetinze amakomera yaleepinze akaana bangi bali mu makomera bangi babase bangi babasudde eddalu bangi babafudde ebitagasa bangi bali eyo batya okwogera nti nze be nnaayogera famire yange oh bagenda kunkyawa naye nga be babakoze bingi bankuba byeyo bangi bali mu maziga. Waliwo nabanyumiza eyagenda e Uganda ng'amaze emyaka etaano aweereza school fees z'abaana be babiri kozi ng'abaana be baafadda bwe yatuuka e Uganda ne bakamutema abaana bo baabali baafa ne tubaziika wali bulijjo tutya okugamba nga tujja kukyankalanya ku kyeyo kyo gy'oli naye ng'amaze emyaka etaano ng'aweereza school fees ng'ani abimugamba maama we ne taata we era abaana abalekera bazadde be nga ye aweerera mirambo eri mwabimanya nabye babuulira. Edimiza ne mbagamba nti twebaze Mukama Katonda nti nkuba kyeyo ono yazuuse nga mulamu. However much wenkoledde vidiyo eno nga tannadda ngulu naye naawe kennyini teweeyibaala anti bagamba ekikonkono ewa munno bwe kiva eri kiddawuwo. Nsaba Mukama Katonda ebintu bwe biti bireme kuddamu kutuuka ku bankuba byeyo bannaffe kuba balya bubi basula bubi beerekereza eno gye bali babasosola tumbeera mu mbeera ya butiti. Akasente ne kamuleetera ebizibu nabanyumiza oli yazimba ennyumba ye ennyumba neggwa n'ateekamu muganda we muganda we n'awasizaamu omukyala ne bazaaliramu abaana. Omukyala bwe yagenda okugula muganda we mu nnyumba yamuggirayo kiso n'alinnya n'adda e Bungereza eyo alifata ze Uganda. Mujjukira bwe nabanyumiza omukyala era yazimba ennyumba ye n'ateekamu sister we emabega wa Freedom City. Omukyala n'afuna omuvubuka ne beekwana n'akwata ennyumba ya muganda we n'agiteeka mu banka n'asibalo ennyumba banka egitwale. Oyo namubanyumiza babaguzizza ettaka
eritaliyo baba somedde business ne mukola sente ne muteka mu sente business ne zifa baba kwani daba kazi abalina sirimu baba kwani daba sajja abalina ebizibu abalina enkwadde ninge kigendererwa kya kukujja ku timing gwounge chenkusaba wegendereze Lilian nasubuga mukwano kulika mukama katonda ye bali kusteeka ko busubi neka sabe bana Uganda mikwano mubere mwako obuntu sente zino tuzireka kunsi totta munno tokola munno bulabe lwa sente terugwe bagenda kuzika na lisawo bya sente aga katonda muguru terugwe bagenda kuzika na zikalina terugwe bagenda kuzika na zwe streaming pool obuvuge moroka ya bei itia terugwe bagenda kuzika nayo mbega iride mukakane muberenga abantu mufuna mu akobuntu chanako nazimbe nyumba naji kulekera oberemu obono okupangisa atondo si akulabirira n'abaana bo nagure motoka inajikuwa ofune chokola nakolera business abamu banda muraguze ttaka bali bale kedde muli mireko abalala nagama nayo manyi we bali kunkolera mirimu jino kanfune n'abaana ba abamu bakutwalire ne bulaya banji babakoledde ebirungi nemwe mubasasulamu bintu biri negative mbega iride temunkabe maziga don't worry let them fear don't worry be happy don't worry God is ever on your side be happy God is ever on your side don't worry be happy don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. You want to be a mother, you don't have a child. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a lawyer, you don't have fees. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a teacher, you don't know how to teach. Don't worry, you don't have rent, tears on your eyes. Don't worry, you are an orphan, never never worry. Man in prison, please don't you worry. Patient in hospital, never worry. Children on the street, please don't you worry. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Okay. Please, don't worry. Remember, no weapon formed against man will prosper. I can see you're miserable. But remember, no situation is permanent. God says, everywhere you go, you are isolated. Togwa mumanyi. Don't worry. Never, never, and never get worried. Be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry. God is ever on your side. Be happy. God is ever on your side. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. You want to have a visa, you don't have a chance. Don't worry. You want to be a president, Mr. Bobby Wine. Don't worry. You want to win awards like a baby cool. Don't worry. Time will come if you work hard and pay, never give up. The world need people who work night and day. Buli alina omukisa gusoma agenda osome. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Umuulide Edimizaya, utawani wa Alice Nakakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.